Omwana yakubye essimu kati si ye yagikutte muyambiwe nga bali bombi n'amugamba Prime Minister nga taliiwo ko omwana nti nedda wadde taliiwo muŋŋambire ampeere Kyagulanyi Ssentamu akalulu nga 15 Nabbanja n'ayanukula ng'ali awo olinga oluvannyuma lw'ekyeyalaba ku Kyagulanyi ng'abadde mu Arua n'etteeso ng'ebitundu ebirala bwe bibadde n'amaanyi asazeewo addeyo mu bitundu bye bimu addayo era yazzeeyo ali mu kubitalaaga kibadde tekirabikangako kuva ng'avudde mu region ate n'agiddamu anti kyenkulaga nti bombi baki baminisita kati bw'oba oli ku level ya speaker ng'ekyo tosobola kyanalayizinga mba nkwekola ki gw'ogamba bamme oba memba ba parliament olw'okuba ono bamuwa obwa minisita bombi baki baminisita mu gavumenti ya Kyagulanyi kitegeeza nti akalira akakola ki akawulira kati is being used bali ku orders z'abali akakiiko k'ebyokulonda kaddukanyizibwa NRM n'amagye mutabani w'omukulu akuba bukubi ssimu titwagala kino era ekitaasa by'abakama akolenga Ssekkono bwe yakola mu kinaana mu kalulu k'ekinaana yakola atya yadduka tweyanzizza nnyo tweyanzeege Geoffrey Mayanja gegange ndi wano ne Haji Makolo Kavuma tuzze tuwayemuko ku Mboozi wiiki tugimaliriza leero naku lwakutaano Sebo Haji nkwagaliza jjuma ennungi olunaku lwaleero obudde bubuno tugikoze ssaawa 3 ebula eddakiika 8 okuwera ssaawa 4 ez'okumakya tubagaliza jjuma ennungi abanaffe mwena abayisiraamu ate n'abasigadde mwena tubagaliza weekend ennungi na byonna tuzze tubeko n'ensonga zetwogerako naddala mu kaseera kano ke tulimu nga twolekera okulonda tulonda lwakuna ennaku z'omwezi 15 tugenda okulonda ababaka ba parliament ne president ku lunaku olwo tubagaliza okulonda okulungi na buli kimu kyonna kitambule bulungi so konzikirize Haji Makolo Kavuma akubuuzeeko Haji wasuze otya abatuwuliriza abatulaba malamusiza n'ekiramuso ekisinga okuba ekyebbeeyi nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah Mungu akyatuwadde obulamu wadde abalabe baffe bayinza okuba tebatwetaaga tubeerewo naye ate amaanyi ga Katonda gali waggulu wa buli kintu kyonna so omukisa ogwo akyagutuwadde bw'anaatuusa ekiseera n'atugerera kyanaaba atugeredde tujja gamba alhamdulillah nga tumusaba akituweemu obulungi era tumusaba atugerere kirungi kyereere sina bingi nnyo ku ebyo okuleka ggwe byombuuza bye tunaayogerako nga tutambula naye nzikiriza nga tugenda okuggulawo puroguramu yaffe eno nsooka ensonga enkulu ennyo oyogedde ku nsonga y'okulonda ku Lwokuna njagala okusaba bannayuganda yonna gye muli mukeere ku makya ku polling station ssaawa 12 zikusange woolondera so that nti tubeera mu layini mu bungi obuuma bwe baleese buyinza okubaamu emigozoobano naye egyo tetujja kubuuka mugga gwe tutannakola ki gwe tutannatuuka naye gwe keera n'akakongeko ng'okayina polling station wogenda okulondera ompeere Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine akalulu ku bwa pulezidenti w'eggwanga nkabasabye mu buwombeefu mu kubategeeza nti tufune omukulembeze owa Uganda empya naffe gwe tuyita generational leader waffe nga bali bwe balina owaabwe ali mu kusiibula kuba Mwami Museveni ali mu kusiibula eyo yonna gy'atalaaga ali mu kusiibula busiibuzi ali mu kusiibula ate asigazaayo akaseera katono nnyo abeere ng'agenda naye empisa ya nsi yaffe olw'okuba tulina empisa kyosiibula ku bantu b'obadde nabo emyaka egiwera kyova olaba yabadde Kawempe obwedde ayita abavubuka ayita abakyala bannaaye bamulabeko ng'agenda ali mu kiseera kye ekisiibula so tumwagaliza okusiibula obulungi naye kye tumusaba tagwa n'ayasa ebintu eggwanga lyaffe talireka nga Gaddafi bwe yaleka Libya tumusaba asiibule mu mirembe kuba naffe tuli beetegefu omuwa obukuumi n'omulabirira nga musajja mukulu so nkubiriza bannayuganda tulonde President Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okay Haji otujjide wano olunaku olwaleero waliwo kyenalengedde awo waliwo kye bayita okunafuya waliwo abavubuka omulaba ng'ayambadde t-shirt y'NUP obuluse enkofiira ya NUP naye nga ate mulimu ebigambo byayogera
bye bayita ebyokumalamu amaanyi abantu ba bulijjo. Oli najja n'agamba nti akalulu tekayinza kujja Mwami Museveni mu ntebe. Okusinziira kati ku magye g'alina temulina omeza kumukwata n'ebirala bifaananako ng'ebyo. Okusinziira ku bigenda mu maaso, ekyaliyo muna NUP asobola okuva nakola settlement efaananako bw'etyo, asobola okubeerayo. First of all, ekiboozi ekyo kyatandise kitya nkiwoogoberera. Ekiboozi ekyo kyatandise kati egenda kuwera wiiki okuva ba blogger abamu abeeyita ba YouTuber bwe basinkanye Mwami Museveni nga bakiyise simanyi Jazwiz jajja. Abamu si bonna ba blogger kuba kati nga Ntambi teyabaddeyo, Sakozi teyabaddeyo, n'abalala gwe saakulabyeyo. Abalala bwe muli mukayita akantu bwe mpulira mukayita akantu kano bwe temwabaddeyo, kitegeeza mmwe mwewaze okulya sente ya staan ne musalawo muweereza abaki abantu ate n'abagenza I respect them kuba yendowooza yaabwe bwe batyo bwe balowoozezza. Ekiboozi ekyo kyatandise bwe kityo nga batandika bagamba nti akalulu obululu tekasobola kujja Mwami Museveni mu buyinza. Nange njagala obbabuuza nti bwe kaba akalulu tekasobola kujja Mwami Museveni mu buyinza, lwaki atalaaga eggwanga? Tuddeyo ku kiri nti ali mu kusiibula. Kyekikakasa nti akalulu kaba tekasobola mujja mu buyinza, lwaki atatalaga eggwanga ng'akanoonya? Ekyokubiri, lwaki addira paratuuni ya Barracks namba n'agiteeka ku Kyagulanyi nga akakiiko k'ebyokulonda kaamuwa abakuumi, era Kyagulanyi tawandiikiranga ku NRM Police oba NRM Army ng'agisaba obukuumi. Naye balabiraawo kati leero agenda mukono, balabiraawo agenda okusimbula atuuka ku kkubo ng'aliko Barracks y'abasajja namba ey'abasirikale. Bagenda bakuba abantu, batta abantu, babamenya amagulu, babatuusaako ebikolobero ebya buli bulabe. Kati bwe kaba akalulu takatya ebyakola byaki? Aleke Kyagulanyi atambule nga ba presidential candidate abalala, Banandala, ba muganda wange Munyagwa n'abalala batambule nga baliko bakuumi ba isi. Tukakase nti akalulu takatya era tekasobola mujja mu buyinza. That is part of diversion. Okubuzaabuza abantu oli bwakugamba nti akalulu tekasobola mujja mu buyinza. Bwe baba abantu basobola okusuula gavumenti ya Botswana eyamala system yayo eyamala emyaka 5 ng'abalimu naye abantu nga bayita mu kalulu ne bagikola ki? Ne bagisuula. Kuba nayo yalinga eno eyawano ng'emaamidde buli institution nga buli institution yonna yafa ekola ku lwabwe. Naye olw'okuba nti abantu bavaayo mu bungi ne ba overwhelminga system, kyawaliriza gavumenti okukola ki? Kati ebyo byonna those are tactics okumalamu bannayuganda amaanyi. Ate n'osanga n'abasajja abayivu abalina zi PhD ne degree masters nti akalulu tekajja kujja Museveni mu buyinza. Resources zino zonna zaali mu kuspendinga ku police, ku magye, ku bitongole byonna eby'omunda ebikesisemu ayaani zaaki ng'akimanyi tekasobola mujja mu buyinza. Abaganda bagamba atamukute yagamba nti yaaye. Bwe muba wali mweriga abali eno ebbali bawoza yaaye bobanumirwa buki? Kati mmwe abali ebbali mmwe mutamanyi Mwami Museveni kaliro kaaliko. As we speak now yakuba laale Arua mu Northern Region n'agikuba etteeso oluvannyuma lw'ekyeyalaba ku Kyagulanyi ng'abadde mu Arua n'etteeso ng'ebitundu ebirala bwe bibadde n'amaanyi asazeewo addeyo mu bitundu bye bimu addayo era yazzeeyo ali mu kubitalaaga kibadde tekirabikangako kuva ng'avudde mu region ate n'agiddamu. Kitegeeza nti akalira akakola ki? Akawulira. Kati bano be baspendingiddeko sente ezo ze nawulidde simanyi milioni 2.5 simanyi meka. Bloga bafunye milioni 2.5. That's the source we have. Oba eyinza okuba entuufu kuba ebintu bya Museveni bizibu bwatyo bwa spendinga sente z'omuwi w'omuki
w'omusolo era neebaza abazizize mmwe muli basajja okubanga mukyayimiridde kubanga njagala omubuuza oba okubuuza abo babloga be bwe bamusinkanye emulago ne wabeerayo eddagala ekiruddu ne wabeerayo eddagala enguudo Kyagulanyi zaayiseemu ng'akuba campaign ne bazikola ku olwo abasuubuzi abali mu kaabo omusolo gwa kiro ne gubagibwako abasuubuzi abali mu kubinikibwa emisolo egiri waggulu ennyo gyavuddewo ebizibu byakoze eki abantu ababadde babeera ku nnyanja ng'ennyanja eyali ey'abantu wagibajjako bw'osisinkana bano n'obawa ssente ebyo byonna biba bivuddewo so I'm trying to tell Ugandans nti bano ebigambo byabwe tebibajja ku maki tunuulire omulamwa omunene ogwa Uganda empya bwegenda okufaanana nga ffenna ya iko tuli mu gavumenti eyawaki omunyankole omulugwala omulundi kyova waffe tugamba tulonde gavumenti eya Uganda empya ekulemberwa Kyagulanyi gwe wali okozeeko research lwaki aboogerera ebitongole byonna bava mu Western Region bava mu region emu ba DPCs akwetoloola eggwanga lyonna bavaawa ba generals abali mu magye ab'amajaala amanene emirimu ebitongole bikolwamu baani situgamba nti abantu b'omu Western tebaasoma tebateekeddwa kufuna mirimu bateekeddwa okufuna emirimu naye twagala bagifune ku meriti ekyokubiri tukole kintabuli omusoga awulirire mu gavumenti omunyankola agibeeremu omulugwala agibeeremu omuganda na buli ggwanga eriri muki mu Uganda so tuleme kubanga abayina ebitongole bya gavumenti nga birimu bakyayina abafaanagana bokka eyo eba tribalism so nkubiriza bannayuganda ebyo ebiboozibozi temubikola ki temubiwulira let's be focused kintu kye tuliko kinene okusinga kye mulowooza gavumenti ey'emyaka 4 gijja mu buyinza si kyangu ate kisoboka kati gwe kola ebizibu Martin Luther King yagamba do the difficulties kwata ku bizibu birabanga ebitasoboka bo bye balowooza nti tebikola ki kuba abaddugavu mu America tebalowoozaako nti omuddugavu munnaabwe alibeera president tebakirowoozaako naye ba Martin Luther Kings abalina vision baakiraba era Obama agenza okuba omukulembeze wa America nga baafa dda emyaka bufukunya kati naffe abalowooza nti we can change Uganda to become a nation of all Ugandans tukiraba nze ne bwe naaba amakolo siriiwo ngonzise kijja kubaawo ffe tulinga ba Martin Luther Kings tulengera we are visionary tulaba ebiri muki ebiri mu maaso ye Kyagulanyi akulaga ebyali bitasoboka gwe tolaba campaign nga zanjawulo zino wali olabyeko ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda twayinako omugenzi Azizi Kasujja nsaba Allah amuwejjana ne tubeerako ne Badiru Kiggundu ne tubeerako ne Akabwayi naye gwe olaba bafaanagana n'ono aliwo ku luno ebintu biralamu kimu kwambala jazz eriko kifaananyi kya Museveni ng'ajja mu mawulire kuba ajambala ekiro byabakama abeera mu t-shirt ya Museveni ekiro era bw'aba atudde mu mmotoka gy'ayambala naye bali si bwe baakola ki si bwe baali kana akalulu kalala wali olabyeko bakandidate be badinominatinga wane Makindye babagyemu 10 mulundi gumu esimbyewo Makindye balusagala ow'NUP Bakyali Suwanga Aruna Sebaggala bakojjange Tabalamule Ismaili mzaalwa za mu Makindye omugwira n'afuna emikono egy'abatuuze mu Makindye bano abaana enzaaliranwa ne baba nga tebagikola ki nga tebagirina ekyokubiri NRM kati yazze ne system ng'ekozesa byabakama nti olw'okuba baakizuula nti banafu kati bwe baagezaako enkola ey'okulemesa okuwandiisa bakandidate baffe nga bwe walaba bwe byali ebukeddeya n'awalala abalala ne balemesebwa ne babalema okugula kuba bagula bakandidate baffe 200 million to 300 million betumaze okuwandiisa abawandiisibwa nga babagula miliyoni 3 ku 2 miliyoni 3 ku 2 omuntu omu bazikuwa ove mu reesi
bebo bowulira nti nvudde mu reesi baba wa ssente ezo kati ate bwolema nga bajja ku final esembayo oyo Ababyakama ng'agamba nti tukujje. Let me give you an example ya Lusagala wano Makindi. Lusagala fayiro gye yatwala mu isi bwe babadde bamujjamu ne banne eyiye abalala sinategeera kuba ne Aruna Sebagala nawulidde akyogera. Fayiro gye nawa isi si gye bandaze ey'amannya agagamba nti si maki akakiiko ka Byabakama ka NRM kaada Byabakama kaleese fayiro ate eyako bo bakola fayiro eyaabwe eyino bagisa ku bbali bo ba presentinze yaabwe gye batunulamu nti bwe tutunula mu mannya gano ye gy'ayina gye yabawa tebagijjaayo bayina gye bakoze eki gye bakoze eyaabwe. That's where we've reached n'akakiiko ka Byabakama akali mu kuwanduukulula abaki kati bwe baalema okugula abantu abo ne bagamba katukozese Byabakama abakole ki kuba by all means teri muntu ayinza kikkiriza nti oyo mwami simanyi na linnya lye bulungi oyo omugwira nti yabadde asobola okubeera meya wa Makindye kati bagenda muyita meya omulonde meya omukakaatike kubanga nalabyeko abaana nga bamuyisaamu kire kuyisaamu gaali nga bagamba nti n'erinnya Makindye ekigambo Makindye tamanyi kulyogera ogenda kubeera meya wa kitundu ki kyotamanyi nti Namulabye ayogera akiyita Makindi tugenda muyita meya omulonde oba omukakaatike kati akakiiko k'ebyokulonda katandise okulondera abantu nga singa kanso y'e Makindye eronda ababaka abasinga nga bwe twakiraba mu 2021 ne baba nga bakansala abasinga obungi ba opposition anaweereza atya nabo ku nzigi eno gyazzeemu. He is going to be impeached era ekyo bakyetegekere okujjako nga banaamuteekako na mudumu gwa mmundu naye tagenda kulembera bantu b'e Makindye. I'm telling you agenda kuimpeachingibwa amateeka bwe gagaana okukola kuba abalamuzi b'ennaku zino amateeka baba bagamanyi naye nga batunuza ndali ne bakola birala olaba ebigenda mu maaso mu makooti gaffe bwe banaagaana okukozesa amateeka okukkiriza abannamakindi beerondera emmeeya oyo tagenda bakulembera. I'm telling you era awo wagenda kubaawo olutalo ku division olutabangawo kuba nalabye bagenze mu kooti olwo yagenze mu kooti nga wakanyete ne bwe banaamulayiza impeachment bajerinde eyo kansa egenda kubaako vaawo mpitewo tajja kulembera oyo omugwira tasaanidde okay bw'aba mugwira nga yafuuka Munnayuganda it's okay ayite mu kuvuganya nga banne bwe bakola ki bwe bakuyitamu so si kukakaatika mu kulembeze ku bantu gwe batalonze oyo nyerinnya lye sirimanyi nze mbadde simuwuliranga nako abadde tayinza kukwata wadde ekyokuna wano mu Makindye so mwami Byabakama is the worst EC chairman Uganda has ever had era ekitaasa Byabakama akolenga sekkono bwe yakola mu kinaana mu kalulu k'ekinaana yakola atya yadduka ng'alaba kamulemeredde kuba akalulu tekakyamuli mu mitambo yabisulawo nadduka Byabakama ekimutaasa Uganda obutamufuukira kizibu kuba Uganda eno nnene neja mufuukira akatono bweti ne restaurant waalya takyagiyingira bino byonna ebikolebwa kusalawo kwa mami Byabakama oba order from above and is being used is being used bali ku orders z'abali akakiiko k'ebyokulonda kaddukanyizibwa NRM n'amagye mutabani w'omukulu akuba bukubi simu tutwagala kino kati kali mu ntoli zaabwe bwe kati ojja kumbuuza nti tukasuubira tutyo tulangirira bwe kukiba bwe kiri after 15th sike kagendo tulangirira kyenkugambye bannayuganda kuka overwhelminga adduke nga sekkona abisule waawo agenti nze mbisuddewo ngeze binnemeredde nja kuwa ekyokulabirako Sematimba mu kalulu ke baalimu ne road mayor akayiika ku Bati Valley baali bamaze okukabba naye bannayuganda bannakampala baaba overwhelminga ne kabalemerera
Yes. Ne bagamba akakiiko k'ebyokulonda ne kagamba akalulu kammwe kaako. Ffe bitukoze eki. Ffe betulemye. Ne byabakama. Ffe bannayuganda. Bw'alangirira ebitali bituufu tetujja bikkiriza. Tetujja bikola ki? Kubikkiriza. Tujja biwakanya by all means. Kuba abannayuganda bagenda kulonda Kyagulanyi. Nalabye international community waliwo research gye bakoze ekibiina ekimu kiri ku international community. Kyalaze nga Kyagulanyi is leading by 50. By 50%. Ng'abulwako akatundu katya. Kamu. Nga Mwami Museveni ali mu 38. Eyo gundi research eyo bagikoze abagundi. Let me see. Abagundi be bagikoze ne bagifulumya ne bagamba international bagiyita ani eyo gundi Research World International be bakoze akantu ako. Yes. Nga beebuuza bakoze research mu bannayuganda campaign nga bwe zibadde zitambula n'embeera bwe bannayuganda bwe bali nga balaga nti Kyagulanyi is in 50. Musajja mukulu ng'ali mu 38 ali mu kusiibula. Kati kye bataakozeemu kubuuza abantu ti muzeeyi ali mu kusiibula ono ow'enkofiira bakyerabidde twali bawadde ansa entuufu because ali mu kusiibula. Bantu beŋŋenda mweraba. Okay. So kutwaliza wamu byebyo manya tuniko ku nsonga y'abaminisita waliwo minisita Betty Amongi ne General Ruth Aceng. Bano nga balwanira Lira City. Buli omu ayagala kutwala obubaka bwa Parliament side eyo. Naye omukyala Speaker wa Parliament Anita Amongo bali wakati. Naye mu kubeera wakati alaga nti ayagala nnyo General Ruth Aceng atwale constituency eyo. Era yatuuse n'ogamba Mwami Museveni nti sebo president amaanyi gonna g'owa omukyala oyo kuba minisita resources z'omuwa ate zaakozesa okulwanyisa ekibiina ky'NRM oba banna NRM mu Lira City. Mbadde njagala obubaka buno mbuzanye eddoboozi lino ndizanye abantu baliwuliro nga bwe yayogedde ate ng'era si gwe mulundi ogusoose era ebbanga lyonna azze nga alaga nti alwanyisa nnyo minisita nga tayagala addemu kubeera. So ebibuuzo bingi side awo byetugenda okwebuuzaako naye ka tusooke tuwulirize eddoboozi lya Anita Amongo ng'ayogera ku nsonga eyo. And in the interest of making sure that we are in charge of Lira City, we want to request you, Your Excellency, that you request your daughter Mongi to leave Dr. Cheng in Lira City. Because when you appointed her as a minister, the same facilities that she gets as a minister under your government, yeah, the same facilities that are used to fight your people in your NRM government. Your Excellency, as a party, we are not going to allow this. We love our party NRM. And if we give you a responsibility, you should not use it to come and fight us in NRM. And Your Excellency, I am speaking as the second national vice chairperson. I know I am your vice, but I must do work for you to get a good party. We cannot continue hobnobbing with the people who do not believe in us. Bano bombi bayogerako baminisita ba Mwami Museveni ye Speaker wa Parliament naye bagamba konsanizize ngaga nti lwaki bino abyogedya ku budaala bwa byabufuzi tasobola kutuukya Mwami Museveni
Mwami Museveni abayita bonna ne ba minisita bana ababiri ne speaker naye n'abeerawo ne bamunyonyola ensonga nga tebazze ku buddala bwa byabufuzi oba mu lujjudde nga kirabika ng'oba oli awo bano abatasinkana Mwami Museveni. Ekisooka omugenzi basudde yakuba oluyimba n'agamba Katonda bw'akwabulira ne bw'osalaasala amagezi obeera olimba. Gavumenti ya Mwami Museveni bwe baba baminisita abali ku leve eyo ne sipiika wa paalamenti y'eggwanga omulamba babutaabutanira ku kadaala nga boogera ebyantanantana kikulaga ekiri munda nti kifumba mutuku tebiteredde kubanga baaligenza okujja mulaala eyo nga basoose kutuula bokka na bokka ne boogerera munda ne Mwami Museveni ne basalawo ekyokukola ki kirimu obubonero bungi ekintu ekyo kiraga nti baminisita be tebamulaba ne sipiika tamulaba kati bamutaayiriza ku nkuŋŋaana. Ekyokubiri balina kye bali mu kuloota nga batambula tebeebase bali mu kukola ki mu kuloota nti bakyalowooza nti bagenda kufuna okudda mu gavumenti. Gavumenti empya enkadde teriiwo empya yekola ki ebirowoozo bye balina byonna biraga nti bagenda kuwangula. So nga bannayuganda babamemudde dde omukono mu kiki munsonyiwe mungwiriddwa kiyeguka nina mukaalagi balowooza nti bagenda kudda mu buki mu buyinza ekitasoboka bali mu kubutaabutana tebamanyi kikola ki kiddako. Bw'ogamba nti minisita among resources zaafuna nga minisita ne member wa parliament zagenda okukola ki okufuna ate Ruth Aceng ki ne Aceng minisita obitegedde ndowooza bombi ba minisita kubanga yakola statement egamba gye buvuddeko emabega si kweno naye gye buvuddeko yagamba nti oyo ne bwe mutamulonda era Mwami Museveni president ajja kusigala nga amuwa minisita kakati muwe Aceng akalulu anti kyenkulaga nti bombi baki ba minisita kati bw'oba oli ku level ya speaker ng'ekyo tosobola kyanalayizinga mba nkoyekola ki bw'ogamba bamme oba memba ba parliament olw'okuba ono bamuwa obwa minisita bombi baki ba minisita mu gavumenti ya Kyagulanyi n'ali bagoyimirizza n'ali mugambye abo bayimirize kuba reasoning yaabwe nki nafu. Ekyokusatu abantu abo balina problem eya selfishness okweyagaliza ennyo buli kimu bakyeyagaliza mu nkola entuufu awo bombi baali badde tebeesimbawo nga balekayo omwana eyakamala university atwala obuvunaanyizibwa obwo kubanga bo baminisita kati babadde baminisita ebbanga ddene okubuildinga leadership muleka omwana atalina kifo kyonna n'abeera MP waawa naye baagala obwa minisita baagala obwa MP omululu ogubakola ki ogwa mukama waabwe gwe yabasigamu nti bwe sibanze tekiba kati awo we wali problem mu bintu biriwa bigenda mu maaso Amongi Anita Among amanya gaabwe anti gafaanagana bombi Speaker Anita yeewadde obuyinza bw'atakola ki bw'atalina tukimanyi nti she is a national vice chairperson naye wamulabye ng'ali e Butambala wamulabye ng'ali e Mukono ayogera ebintu ebye childish. Omubaka wa parliament ayina ebiteekeddwa omuweebwa namuwulidde ayogera Butambala nti nawa muwanga Kivumbi essimu akube ne president ku nsonga y'emmwanyi kwegamba ng'olabira ddala omuntu atali muteeketeeke omuntu ali ku level ya speaker. Nalabye ayogera ne ku budget ya Joel Ssenyonyi. Joel Ssenyonyi is a leader of opposition as we speak now. Budget emuweebwa si ssente za Mwami Museveni nti atunda nte si ssente za Anita zino ze yatwala mu mabaati n'ebirala. It's our money, taxpayers money ze zigenda ku Joel. Sente za jjanjaba Nambooze za muwi wa musolo waliwo ebintu by'oteekeddwa okufuna ng'oli emu. Lwaki yayogera nti bw'aba ayogera nga kola statement si ezo zonna gy'azaayita lwaki alaga nti sente za president si za ggwanga anti kyegambye bwe bujega bw'abakulembeze be tulina
kati bo bamanyi nti n'omusaala gw'ofuna okuva mu parliament gwa Museveni. Because they are on cult. Bali kunzikiriza gye bakkiririzaamu tebakkiririza mu national institutions. Kati kyova olaba bo balowooza buli kiri mu Uganda. Gwe laba Museveni ng'azze ajja kulaali ajja we bali bonna babeeranga abalaba Katonda ne bagira bati ne bakankana kubunke. Is your servant. A leader must be a servant. Bawa mukama wabwe kitiibwa. Respect. I can give you respect, but I don't fear you. Bonga kye bakola. And I don't praise you. Nti oli Katonda. I give you respect, but I should not fear you. Kati abo basobola okuwabula Museveni. Beba minister beba speaker. Nti owaayo wano obula. Wonterezaamu wano. Wano tutereze. Nga basinza musinze. Byemimu ku bizibu bye tulina mu Uganda we twogerera. Tuteekeddwa okufuna abakulembeze abali accountable. Eri be bakulembera. So siffe kubeera accountable eri bakulembeze. Kyagulanyi Kyasiiba gamba nze am your servant. I'm serving you. Temuteekeddwa kunsinza. Kati byebizibu bye tulina mu ggwanga lino. Omusajja ali mu 40 years in power. Yazimba ebintu ng'abantu bamutya n'okwogera naye walabye Museveni osse eggwanga lino. Nsaba Mungu aleme kuntuusa kuba n'akusinza. Kubanga a person at the level of Speaker of Parliament ng'oyogera ebintu ebiri childish titwajjanjaba Namboozi twakola kino nti sebo nkwebaza abo bali kukkiriza okutuwa ssente ezikunukiriza akawumbi najjanjabwa kyokate akuvumirira. Ekyo nno kiraga era abantu b'emukono ne Butambala abakulembeze abo mu bongere obuvunaanyizibwa kubanga kyalaga nti abo bakulembeze ddala bw'aba wa ssente ezo nga bwe bagamba tebaakyuka kuba bakimanye bali entitled for that because it's a taxpayers money. Era baasigalanga bwe bali nga banuupu nga bakambwe oba okitegedde. So mulala yali zikutte n'agamba akawumbi kansaasanyiziddwako. Omusajja akansaasanyirizzaako kamugondere musinze. N'alibadde enfudde. N'alibadde enfudde kamusinze. Muwanga njogedde n'omukulu ku ssimu. Kati Muwanga kivumbye ebbanga lyamaze mu politics ne experience gy'ayina. Okwogera ne Museveni ku ssimu kimukankanye empale. Nange kennyini n'aginkubira wano. Mugamba ogamba kisebo. Gyebali. Tosobola kugitya. Nkankana ki. So bannayuganda twagala okuzimba President waffe Kyagulanyi alina kyayita a new Uganda. Ebyo byonna bye twagala okukola ki? Okutereeza. Toyamba bayambe. Buli mubaka wa parliament ali awo ayina medical insurance. Era bw'afuna obulwadde nga bulemeredde wano National Medical Board emuwe ebbaluwa emirikomendinga ogenda ebweru okukola ki? Okujjanjabwa kusimbizo mu musolera. Tafuluma ggwanga nga tagikola ki? Nga tagirina. That's the same money ze baspendinganga ku muganda wange omugenzi Segirinya. Because he was a member of parliament. He was entitled for that. So tebakimuwa anti benefit kuva wa Mwami Museveni amuwa kagundike. Era ze basasanya ku omugenzi yali speaker Jakubulanya. Kati mukyala Aneti Anita Amonge atubuulire sende mekaze basasanya ku Jakubulanya. Nazazi tunnyonnyole ng'ali mu constituency yewaabwe. Akomye okubeera I think Madam Anita, Speaker Anita Amonge should not be excited. At least alinyise ku level. Alageko ku level eri waki. Ali excited oba alaga mukama we nti emirimu gitambula bulungi batutiriza wano. Alina ali excited, ali arrivalism, agamaaloolo. You can explain to voters what NRM has done in Mukono, what NRM has done in Butambala. Nga waliyo enguudo ezifaanana nga bwe zikola ki? Butambala ye wava vice chairperson wa NRM Alhaji Moses Kigongo.
ne wabeera oluguudo oluyita wennyini mu lujja lwa taata wa Haji Moses Kigongo nga walulabyeko bwe lufaanana oyinza n'okwewuunya. Ebyo ebizibu tebabyogera. Anita Among ebyo ebizibu teyabyogera ng'ali e Butambala nti oluguudo olufaanana bwe ruti. Vice chairman gy'ava owa NRM emyaka 4 okuluyisaamu emmotoka bwe baba bagikebedde ng'ova e Kampala otuukira mu garagi. Ebyo by'abannyonnyola. Annyonnyola abantu b'e Mukono ani yatwala Kanatta Muhammadi eyabulawo nga nakati tebamukola ki? Talabika. Abantu b'e Mukono be bakola ki? Babuulire ani abducting abantu baabwe. Anita Among ebyo abyogere. Ayogere ku bantu b'e Mukono ani abagoba ku nnyanja y'e Katose ne wa Honorable Kayondo Mukono South. Ani abagoba ku nnyanja. Because yakoze statement egamba nti twagala tufule NRM yeyegaza NRM ennungi bino byonna bisobola okugifuula byuyogeddeko nze ndaba nga bitagifula kubeera nnungi nga wa gye baali bagifudde obulungi gye baali bayita Emekka Eruweero bw'otuukayo ensi yakyuka abantu baatabuka abagenda bw'owetera e Kalule ng'ogenda e Nakaseke oluguudo luliko mayiro nga 6 oba 7 naye lwonna okutuuka okuva e Kalule okutuuka e Nakaseke Semyungu gye baalwanira la hawla wala buli abagamba nti kulonda opposition mbu obuweereza kiva butatuuka oba opposition oba si opposition kwe kukola budget okitegeera okulondoola ssente y'omuwi w'omusolo okukola amateeka gwali mu sitting government and you implement noteeka mu nkola gwe lwaki toteeka mu nkola bamemba ba parliament nga bakoledde budget why don't you implement? Lutamaguzi oba Alani Mayanja n'abalala si be bajja okukola oluguudo lw'e Nakaseke their role kulwogerako ne balusaba mu budget government gwe noteeka mu nkola noteeka mu ki? mu nkola. Ekyokubiri bano abasajja balemye okujooga abantu nti ebintu bye bakola ku lw'eggwanga babikola kutuyamba era ngenda n'endaba n'abantu abamu nga beebaza mu mutukoledde oluguudo batunze ente zaabwe musolo gwo okutuukiriza obuvunaanyizibwa tebalina kwebaza era bye abazadde bye mulinamu obuzibu bw'oweerera omwana n'afuna diguli oyagala buli kaafuna akaweggo wali otuukiriza obuvunaanyizibwa wamuzaala gwe wamuzaala nabaweerera naye muli eyo yagambako omuzaale tomuzaala olaba oba onoomuweerera gwe muleke tomukola ki tomuweerera tomuzaala kati ye gavumenti ya Museveni eri mu eyagala twegyebaze mbu okoze oluguudo lw'e Busaabala ku ssente zaani ezizo otunze makaago ttaka lya jjajjaawo nteezo ezo ssente za muwi wa musolo guno ogwakaweereege gwe babinika bannayuganda gye zikola ki gye ziva oba otuukiriza buki butuukiriza buvunaanyizibwa bwoteekeddwa ffe bannayuganda eyo ya accountability gye tukusaba kubanga osasula omusaala bw'ogenda Dubai abateregenda Dubai oba kikyaliyo ndudde ogendayo ennaku zino ndi mu mwaka n'okusoba bw'ogenda Dubai ng'otuuse ku kisaawe kyabwe eky'Emirates wali e Dubai bayina billboard abantu abamu omanyi tebasoma bayina ekipande kiri awo wennyini ku kisaawe ate si kiri waggulu kiri wansi ku kisenge buli omu asobola okukirengera bakulaga nti omwaka guno tukoze kino tukoze kino tukoze kino twali tusuubira kino ne kigaana kigenze mu mwaka guno kyagaana olw'ensonga gundi era omwaka bwe guggwako ne wayita emyezi 2 nga basiimuulako ebikadde nga bakuwa new program nti guno omwaka tugenda kukola ku luguudo lw'Egindi werazi bo tebakyakola nnyo nguudo ezisinga baazimala nga bakugamba mpakyakulabirako tugenda kuzimba kino tugenda kukola kino tugenda kuzimba eddwaliro tugenda kukola train tugenda kukola kino era ebintu bino bigenda kuspendingibwako ssente bwe ziti ne bakikukola ki bakuwa accountability kyekiri omuwarabu owe Dubai Kyle Harvest oba omumanyi omusajja oyo mu America yajja Dubai n'abuuza omwami omuwarabu nti ensi yammwe mu 1978 79
mwasabako obuyambi e Uganda naye mwakikola mutyo okubanga efaanana bweti mu kiseera kino yagamba twafuna leadership. It's the only leadership obukulembeze bwe bukola ekyo. Kati kye tubagamba nti muleete obukulembeze bwa Kyagulanyi mulabe Uganda eno bwekyuka. Obukulembeze kintu kikulu. Naye nga mmwe muyina omukulembeze aspendingibwako 2 billions per day ali mu masappe musuubira mutya okukulaakulana? billion olunaku. Mwami Museveni aspendingibwako 2 billions emiliyoni 2,000 buli lunaku. Gendako buli lunaku. Oyo abamukulembeze eki? Abamukulembeze eki? Baminisita 82 nga mwe mulina abatasobola kwogera n'ali wali mu mita 3 n'awulira nga bagologoota bugologo tebakyasobola. Wabula bafuna sente y'omusolo. Ffe ebyo byonna bye twagala okukyusa. Bano baladisi ne boolaba batufiirako twabagobye dda mu gavumenti empya. Era bw'oba obaddewo NUP ng'osuubira okuba aladisi ebyo tebiriiwo. Oba aladisi tebusuubirwa kubeerawo. Si kusuubirwa, pulezidenti yagamba dda tebuliiwo. Omulimu aladisi gwakola minisita gwakola ki? Yes, gwakola. Omulimu aladisi gwakola town clerk w'ekitundu gwakola ki? Gwakola. Kati aba akola ki? Division erina mayor, erina town clerk, erina police eri mu kitundu, DPC. Kati gwe aladisi okola ki? Kyova olaba batufiirako. Kuba tubagoba ku mirimu. Abantu abali mu gavumenti balwana naffe okutufiirako. Bali mu kutya. Bali mu kutya kuba ebitongole byonna ebimu ebyo eby'obubbi tugenda bijjawo. Tugenda kuleeta gavumenti empya. Kyova olaba nti batutta, batutulugunya na byonna. But tuli bagumu tujja kutuuka mu lugendo lwe tugendamu. Yes, Amina. Kakati waliwo ensonga gye mbadde tutunuulireko. Simanyi wafunye kasimu ka President Robert Kyagulanyi ng'akukubira okumulonda. Nalabye awo ng'akubirako abantu yakubidde abantu be ng'abasaba akalulu era ndowooza akyagenda mu maaso n'okubakubira. Aga nti nsaba mumpeere Robert Kyagulanyi ssentamu akalulu 2026 na kuzumezi 15 wiiki ejja gye tugenda okulonda. Wafunye kasimu ako nga tugenda okutunulira ensonga eyo? Sijja kwerimba, omanyi nze ndi wa mazima. Tannankubira naye akalulu ke nkakola ki? Okalina. Nkalina kake. Era tekimpisa bubi. Njagala akubira abo abatakalina. Baba akola ki? Nze wabula nange kye nakoze ku kasimu kange kano muka airtime kange kenfisa akatono. Nagambye olunaku lwa leero kanteekeko omutwalo gwange wakati mu kunyigirizibwa nsiibe enjala. Nkubire ku bantu b'omu byalo mbajjukize. Ne mbajjukiza naye mu bantu abansanyudde nakubiddemu n'ab'NRM nga nabo bandaga bali bumu naffe. Era sijja boogera mannya amasimu ago nga bagamba ffe tuleke tuli ku luwombo naye tugenda kawa Kyagulanyi ne bw'otakatusaba. Kati ekyo ekintu nno kipya. Bali ku luwombo naye owokata kabamanyiiwo. Bamanyiiwo. Kwegamba mu bufunze baliyo lwa luwombo. Naye nga akalulu kaani? Ka Kyagulanyi. Naye ekyo kye tubagamba nti okuba ne generational leader amanyi buli kyakola. Kati babadde balwanagana ne fulaga. Kugiteeka buli wamu. Kati essimu simanyi bwe bagenda kukola. Oba mwami Byabakama n'atusaitingirayo etteeka Kyagulanyi lyali mu kumenya okkubira amasimu. Oba Kulisi Magezi omwogezi w'amagye anti ge gaatwala akakiiko. Oba Kituuma Lusooke tannatubuulira essimu ezo ezikubwa etteeka kye zikola ki. Naye essimu eyo nungi nnyo mwe mugirabanga ey'omuzannyo. Okufuna essimu ng'eva ewa Secretary General w'ekibiina ekisinga amaanyi. Ng'ekusaba akalulu. Agenda okuba MP wa Kampala Central David Lewis Lubongoya. N'agamba nti mukulu mbadde nkusaba akalulu ka President Kyagulanyi. Bw'oba wa mu Kampala Central nange onkole ki? Onnonde. Oba n'ofuna essimu ng'eva ewa Kawalya Abubakari MP w'ekitundu Mulamba. N'agamba bw'omala okunnondera Kyagulanyi nange nkola ki? Kuba nalabye Kawalya ku video ezimu ng'ali mu kkubira abantu amasimu. Abagamba nti bannange bwe mumala okunnonda bannalubaga mbeegayiridde
bwe mumala okulonda Kyagulanyi nange munkole ki munnonde ekyo ekintu ababaka ba palamenti nalabye nga kikola era Honorable Kawalya mwebaza ne Lewis Rubongo wa Kampala Central obedda mulaba akubira abantu be mu Kampala Central omulimu ogwo mugukole ki eyo ne ba surprise call bw'owulira otya ng'ofunye essimu ya Secretary General y'MP eya President ngaga nti mpakalulu ngeri direct call va kwene ndi coding ey'ekiwani jote olaba binamba bitategerekeka nange olwo ya Museveni yankubirwa oba kali ekiri coding nenga tosobola kulipula inga tosobola gwanga lino tujja kulonda naye Kyagulanyi omugambirawo ndi musuubuzi njagalo jjewo omusolo gwa kilo nakiwulira ndi musuubuzi container lwaki banzijjako milioni 5 nge TZ bagijjako 15 Kenya bagijjako 2 lwaki wano njiweera 5 ekintu kino ekikolebwa bwe kyaleeteddwa kirina impact gye kiteekawo y'amaanyi nnyo era kyenagambye akaliro bakakola ki kawulirwa babadde balwanagana ne fulaga kati twaleese kipya ate nkusuubiza ku Mande ya wiiki ejja waliwo ekipya ekijja ku Mande lero lwakutaano lwa mukaaga lwa Sande ne ku Mande Kyagulanyi ate alina sitayiro empya gy'aleeta ey'akalulu teweekanga sigenda jjogera gojja girabiraawo mu makaago ogambe ate kino kigudde kitya tugenda kukozesa obukodyo bwonna obw'emyaka gyaffe okugagambula n'akyemalira mu buyiiza ate nga tuyise mu maki mu mateeka kuba ffe tugamba bano abasajja byonna bye tubakolako biri mu mateeka tugamba nti etteeka ligamba bw'omala okulonda beera mu mita 2 we are ready to obey laws but we are not ready to obey in rules nalabye ku mwami byabakama akulya akacooka ebyokulonda ng'agamba nti kino ekyaleetedde okugamba abantu nti no muvuga nti nike nyina akkiriza nti etteeka weeriri era akacooka ebyokulonda erya mu mita 20 naye agamba nti okusinziira ku biza ebirabwako mu bululu obumaliriziddwa oba obubaddewo ndowooza wano okusinga ddala kana akeekawempe ka mwami Nalukoola Honorable Nalukoola ga nti okusinziira ku ebyo baagala kwewala ebyo ebiza ebirabika obuvuyo ga nti bye byagala okwewalwa naye wadde etteeka weeriri mwami Byabakama yali prosecutor yali mulamuzi kati ssentebe w'akakiiko omuntu ali ku level yaba amanya amateeka tetukolera ku EAC tukolera ku law what does the law says etteeka ligamba ki atugamba ekintu kimu mwami Byabakama nti etteeka twalisaza parliament yatudde n'erisazaamu naye nga tennalisazaamu tukyali kuliri ffe tetunagaana Byabakama buli muntu wa ddembe okwogera kano magezi simanyani bantuuma simanyani bannabbanja gwe nawulidde awemula abantu ku masimu nga bamusa imagine prime minister omwana yamukubidde essimu n'amusaba akalulu ka Kyagulanyi n'awemula kwekali kuti ku mitimbagano omwana yamukubidde essimu omwana yakubye essimu kati si ye yagikutte muyambiwe nga bali bombi n'amugamba prime minister nga taliiwo ko omwana nti nedda wadde taliiwo muŋŋambire ampeere Kyagulanyi sentamu akalulu nga 15 nabbanja n'ayanukula ng'ali awo olinga kino n'alanduka nga bw'omumanyi alanduka bulandusi neŋŋamba omukyalo omukulu n'amukuba eggambo eddene nze lyesisobola kwogera naye prime minister yalikoze eki abo be bakulembeze be tukola ki kati mwami Byabakama tumwagaza ekintu kimu buli lwaba ayogera nga bw'atugamba nti akakiiko k'ebyokulonda kakolera wansi w'amateeka ayogeze etteeka mwabayita agamba akakiiko k'ebyokulonda kaliwo mu mateeka era bye kakola biri mu maki mu mateeka naffe tumugamba okubeera mu mita 2 tuli mu mateeka ge tukola ki ge tugoberera tetujja kugoberera biragiro tujja kugoberera amateeka ebiragiro babiwe nga bwe bakola ki naye amateeka gagamba ki that's where we are n'olwekyo embeera eri mu Uganda ekulaga nti
ettalo linaatera okwabika ekizimba kigenda kukola ki kutulika bw'otunuulira buli omu waali mu institution mwali ono speaker ayogera bitakwatagana nabbanja awemulira abantu ku mitimbagano byabakama omulamuzi omulamba kwegamba olaba abantu abali desperate tebamanyi kikola ki kiddako bali mu kusoberwa akaliro bakakola ki bakawulira bannayuganda bakabataddeko naye kye tubasaba n'obuwombeefu bakkirize baweeyo obukulembeze mu mirembe omuganda agamba enkoko bw'eremera ku magi akaloolo kagijjako akaloolo wakulirako mu kyalo naliyoko enkoko bw'eremera ku magi ne gafuuka enziza agazize akaloolo kagimeemulako kagiruma obulumi obwo akaloolo kagenda gagambula enkoko ku magi egeze egalemereko egakole ki egalemereko abasawo emulago bagamba omukyala bw'alemererwa okusindika omwana tumulongoosa mpola mpola kiri mu mateeka naffe tujja bagagambula mpola tubateeke we balina okukola ki mu mateeka that is nga beeremezzaawo naye bwe baba bavuddewo mu mirembe omukyala banyiga munyiga azadde obulungi ne bamunyiga n'enkoko bwe yalula obulungi evaako ebisusunku ne tubijjawo ne tulyoka tutwala ne tusuula ebweru ebisusunku obwana bwaffe ne tubukuza buki bulungi awo we tuli malinnya tutunuulire nga tugenda mu kulonda kubanga kusinza ku byetwogedde byonna essuubi weeriri oliraga nti weeriri okubeera nga President Robert Kyagulanyi Ssentamu akwata obuyinza olowooza kiki yalitandikiddeko okusinziira ku ggwanga bweriri President Robert Kyagulanyi Ssentamu singa bamaze okutula mu ntebe ng'ennaku z'omwezi bamaze okumulonda amaze okulayira mu Gwokutaano olowooza kiki yalitandikiddeko kyolaba kyogamba nti banayi kino ate kyo tuli bubi nnyo kwe yalitandikidde mu 100 days President Kyagulanyi nze kye musaba mu nnaku 10 ekisooka amagye gasooke gadde mu barracks ne ku border gakuuma ensalo zaki z'eggwanga tuteeka okuscrutinizinga police edde mu bantu ba bulijjo eddeyo kweri police ffe we twasomera baatubuuzanga ekibuuzo what's the role of police is to keep law and order tugizzeeyo eve ku eno nga bwe bakikubuuza kati n'okyanukula bw'oti ogwa eyaaluno ogamba it is to kill and torture era bwe bakubuuza omwana ku ssomero what's the role of police as we speak now is to kill and torture twagala police eddeyo muki ekyokubiri institution z'eggwanga ziddeyo buli kitongole kyetongole kikole omulimu nga tikiri fear eri president abakulembeze baddemu babeere basaavanti babaki b'abantu ekitongole ekiramuzi bw'olaba bye kikola kati otunuulira omulamuzi n'akulema n'okwawula n'asindika ekigaali sijerega basindika kigaali naye mu nkola entuufu baali badde baawufu nnyo n'omulamuzi abalamuzi b'e Uganda balinga ffe bakozi ba mu butale balinga basindisi ba bigaali balinga ba booda enneeyisa gye beeyisa so nga baali badde batwawukanako nnyo edda omulamuzi bwe yajjanga ku kitundu nga ne bwe muwulira obuwulizi nti ku kyalo kuliko omulamuzi asulawo nga ne bw'oba oyita ku kikomera kye otya olw'ekitiibwa kyaba nakyo naye abalamuzi tebakyalina respect because baasalawo okweyenjebula bo bennyini baasalawo okweyenjebula ne bava ku kye balina okukola ne badda ku kye batalina kukola ki kukola amateeka baagasse ebbali kati bakolera ku biragiro bw'otunuulira abantu bonna abamiddwa beyiro amateeka agasayitingibwa abalooya baffe ge gabadde gasayitingibwa emabega nga gavumenti ekyalimu akamozoola ne bawa abantu beyiro bw'otunuulira omulamuzi nga Emmanuel Baguma ali mu musango gwa Dr. Besigye the way he behaves olabira ddala a certain man who has something wrong on his head. Nalabyeko n'omumyuka w'omwogezi wa NUP Alex Waiswa Mufumbiro ng'agamba nti ng'asaba omulamuzi ave mu musango gwabwe omulala agukwate nga kitabitegeera. Lwaki eryo etteeka tulitegedde kati nti osobola
okusaba omulamuzi okuva mu musango gwo lyaliwo kuva dda naye olw'okuba abalamuzi abaaliwo baali beesimbu nga tolaba nsonga lwaki osaba omulamuzi ave mu musango naye bano abalamuzi be bawa essimu nti tukuweereza oyo makolo tomuta gwe n'osayitinga amateeka gonna nga ye agamba ngalabye naye sijja kukola ki sijja kukuta ŋŋaanyi kuba ekifuula bawayiswa mu ffumbiro ba Edi Mutwe ba Akireewo ba Dr. Kiza Besigye n'Obedi Lutale nti balina okuba ebweru w'ekkomera obujulizi bwabula dda ababavunaana amateeka gali kiriya bali babuliddwa obujulizi ebbanga lye bamazeeyo ba Alex Wayiswa mu ffumbiro bawezezza ennaku 76 mu kkomera luno lwe basembyeyo baleeta naye bali tebalina bujulizi kati bakozesa kitongole kiramuzi kusiba bantu batalina misango nga tewali bujulizi kyova olaba amakomera gaffe gajjudde tigajjudde abantu abatalina miki musango mwami Museveni yagamba Beiro ne bondi ku poliisi abijjeewo nga ye nga si tteeka yeri bijjeewo kati awo nsaba President Kyagulanyi atereezeewo awalala wenja okusaba mu nnaku 10 education system ekyuke ffenna abantu tusobole okuweerera ku baana saawa eno abaana bagenda kudda ku masomero naye buli muzadde takyebaka tulo tewali alina school fees bazinoonya kati naye nga ne gye bazinoonya tezikola ki teziriiyo tuzzeewo amasomero ga gavumenti agaabeerangawo edda ng'abaana bonna basoma kiki kyenkanyi competition ekole ki abo abatubonyaabonya kati mu gavumenti bava mu masomero ga byalo naye olw'okuba education system yali ntereevu baasobola okuva gye baasomera ne bafuna zi degree makerere katwagala okutereeza education system twagala okuzza emirimu gy'abanaku gibe gy'abanaku ennyanja yabanga mirimu gy'abanaku batereereze togoba baki togoba bagobe wabula batereereze we bakola ki we bakolera nsaba President ekyakizzeewo ekirala enfuga ey'amateeka edde mu ggwanga rule of law amateeka gakole ki gakole so si muntu kukola abantu bave mu kugamba nti gundi agambye nga tukozesa maki mateeka ekirala kyenyo omusaba enguudo zaffe infrastructure in general yeetaaga okuddaabulula ekirala health system ebyobulamu bikulu nnyo omuntu agende emulago nga waliwo nga bwe tulaba e Nairobi nga bakwaniririza ku mulyango ngo abasawo bali friendly ng'eddagala gye riri mu malwaliro naye kati abasawo bakambwe bakirako abasirikale amalwaliro galeme kubaamu basawo nga teri ddagala andi bali mu kukola bizinensi abasawo mu malwaliro tebalina kye bakolayo kirala tebalina abamonitaringa teri ddagala bo baliyo n'obwongo bwabwe bwe baasoma bali redo bukozesa naye bye babukozesa tebiriiwo facilities nsaba President Kyagulanyi azitereeze mu nnaku 10 ennaku 10 ekyo musaba ebyenfuna by'eggwanga bikole ki bikyuke lwaki omuntu abeera n'emitwalo 5 n'ayingira mu supermarket n'afuluma ng'akutte kaveera ka guliini nga gyonna giweddewo ng'Ekenya omuntu aleka aveewo waka n'alekawo 10 n'asanga bafumbye enva bafumbye emmere buli kimu ku 10 eki ku 10 kimu lwaki e Uganda olina kuleka mitwalo 4 5 esatu era bw'oleka 2 bagamba ekyeggulo ojja nakyo eyo teriiko yadde malaffe osooka kuweta mu buwunjuwunju n'olya bisumbuusa lwaki twagala ebyenfuna bikole ki bitereere nga empawalinga abasuubuzi abawa omusolo bawa omusolo ogusaanidde okuwa omusolo si kibi naye omusolo omutuufu ogusaanidde kyongere ku bantu abakola bizinensi obungi kuba bw'oba abantu bwe baba bawa omusolo ogusaanidde abantu abakola bizinensi beekola ki beeyongera abadde aleeta konteyina omu nga babadde bamuggyako nga bannaffe bano bwe babajjako $5,600 muggyeko 2 olabe oba abaana abanaaleeta konteyina anaabeera omu zijja kweyongera 5 by'obadde ojja ku ono ogenda kufuna abantu abalala 10
kitegeeza oyingiza kawumbi mu kifo ky'ebitaano. Simple logic. Naye kati abantu ebyo byowulira gurupe egi beeyigika mu bannaabwe kuba tebasobola kusasula musolo gwa bwetengeredde. Kati badda mu bwegassi. Mu bwegassi mu kutikka ebintu. Ebyobulimi, emmwanyi eddeyo ku nkola gyebadde ekoze eki. Ebyobulimi byonna yinijeno buli kitundu kirina bye kirima. Tubizze engulu. Nja kukimusaba in 100 days abitukolere. Amina. Kale toyanzeege abantu olumu baba betaaga okugeziganyako naawe. Ku namba ye yessimu abantu abamu kwebaza oba ku nsonga yonna kubanga sebo si wano wokka n'emirimu gy'okola sebo ntera okuwulira ku radio okwo ng'era ensonga ozinyonnyola bulungi. Ojja gibateerawo awo nina enamba 2 0706 53 92 58 0706 53 92 58. Eyo teri ku WhatsApp. WhatsApp yange eri 0784 53 11 62 62 0784 ukitegede 53 11 62 eya Airtel eri 0706 53 92 58. Baba kufuna bulungi nnyo. Oba nfuna mbeerako ku mpewo ate tuzikweka zaaki. Ffe twasalawo ffe tuli ba Martin Luther Kings. Oba otutta abaana baffe balyesiima nga bategedde nti ffe twalwanirira emirembe gye bakola ki gye balimu ekirala nga maliriza abavubuka bannaaye mukomye okwetunda. Abasajja be mwetundamu bagenda they are we hours basiibula. Era Mwami Museveni ondowooza omulaba buli waayita agira ati omukono gubeera guti mweraba bagenda. Lwaki mubawa opportunity? Lastly munondere Kyagulanyi Center mu Bobi Wine nga 15 tulabe ku Uganda empya naffe. Sebo nkwebaza okunkyazaako n'omukutu gw'okuba ogw'amaanyi na bonna bookyaza sebo ate kyenkwagalamu to editinga. Kuba tebimenya mateeka. Tubyogera mu maki mu mateeka. Tujja kwongera okwogerezeganya bwe munaaba mu mpadde omukisa tujja kwogera. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Geoffrey Mayanja gegange kiriza tukusiibulire wano lwaleero tukwagaliza kaseera kalungi weraba.